Anabu wa mukazi si career person, si taina profession, taina mulimu gona. Chango musanga yeba kanira andirodi, rent balike bagoba mnyumba. Chango musanga yeba kano wabucha, afuneze mmele. Chango musanga yeba kano mtu ye na asobolo labi dida abana vena ye. Anonya security eri. Anonya security eri. Katyo inzo gamanti na yaba kazi naba ina sente, nabo abasajja anga ba ina sente, nabo bayenda. Katuwalo che Twitter emotional security. Usually abasajja bwe bafuna sente nga bali busy nnyo mu sente. Emotionally ba withdrawing ate. Kati omukazi ono yetaga care, yetaga love, yetaga attention, yetaga ekisa, yetaga obuntu obulamu, yetaga omufaako, yetaga omuwuliriza, yetaga physical presence yo. Physically nga woli si sente zokka. Kati presence yeyo bwebulwa kubanga eri physical, jajo ye muntu gotula naye n'omugamba hani ba pita mu kino. Chino na chino, ne wabawo omusajja nga buli omugamba hani, omugongunuma nga kuwa sente gena mdualino. Nga ati wetaga just a comforter. Jagala, just a very comforter. Walu wali nituwe munga sibi ya dualino. Yes. Kati ebi nituwe vyo singa omusajja tochi balancinga. Awo. Chango musanga nga sente zo nozi mua, nanonya security ndala iwalala. Kubanga acheta aga. No mwana. Osobola okubanga byonna byonna omufaako n'obimuwa byonna byonna n'abulwa love bwabulwa love aginoonya so buli muntu bwali n'omusajja bwali nti omukazi bw'anaabanga sente weeri ng'omukazi agiwa omusajja nga tamuwa budde bwe ng'abunoonya era naye ajja bunoonya so tekisiba ku bakazi bokka so kintu kyetaago nakyo kyetaago